Executive Media. Focus, innovate, succeed. Omwana w'omuka omukadami w'abalangira n'abambejja Niko Mutooro. Yo! Mu Mutooro Comedy House Experience season ey'okubiri nga 15 Mei 2026 ku Club Obligato Mutooro Comedy House yonna yakutusanyusa ng'ekulembeddwamu Vanessa Kayiira, Sana Lunanagira, Chukambo Mutamivu, Angela Angel, Regani n'abalala bangi ne bakomedians bonna Amato Malanguzi, Madra Nechiko, Mary Hatstumbetu, Sami Neshawa ku miryango gy'okusasula $2,200 $5 VIP emeza yakakadde mujatuseke mujatusimba kagere mu comedy bino biwagiddwa Star Times Makula Chika, Heavy Chicken, Suzo Properties, Crown Japan Katwe, Mami Gadgets, Alma Skin Clinic, QC Nansana, 5D's Phones and Accessories, Panzatronics, Gadget Junction, Power Alcoholic Kombucha ne Radio 4 Ikop bakube babifanani olikwenda bifanani birungi bakukube bakwize ti oli munoni omukolo bagukolere olina kwandula olina nankani bya wedding olina graduation nibo bofirirwa so kwenda kukola nankani send off decent wesimbye omukalulu decent funaba Ikop abo bulwo bayito batako tubateeko tuli kujja mukulonda era tibasasula be kale sasula olikwenda bya bululu yes bakukube mukuba ni poster ate bana mukuba poster olikwenda bana dedo kubutundu bali mu poster anguli mutunigira muko chali wife ani chali wa mwazira sente yasina n'okumuyamba oyo omusaada eri ekindi aba Ikop olikwenda poster kale bana butundu bali billboard jamba na ife aba business card mudikola nteno naba akolene ya nedo debeta bolochuwa dindi bolochuwa chechimu ne business card ate kalenda muwandika ku t-shirt. Follow us on Instagram at Ikop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. The short and big shot. Omumwa gonfukidde omumwa Zubeida. Candle night ogimanyi. Bagita candle night gw'okutte gw'obba. Washuga teyamazanye ku live. Vamo gyekiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anaakuswaza ajja kwana black sugar. Abasajja munyiga nga tebabati. N'oyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya aba boda abasinga. Financial literacy. Beyond the hijab. Polygamy mumukwasaganya mutya. Polygamy atabuka abantu ne bayomba. Ebisiba kitwerega. Al-khabithatu lil-khabithina wat-tayyibatu lit-tayyibina. Omukazi omubi wa musajja mubi. N'omulungi wa mulungi. N'ekikuuma obufumbo. Sebyo bye batubulirira basenga. Ntigenda mutenge mbuno fumba mbuno mbwa. No. Chi one kimutawanya kitiibwa ki. Ate ekiri bwe kityo nti Allah buli kye yateekako essira tekibeera mu bwangu, however kibaamu magezi. bagiyita beyond the hijab. Waleno abaana ab'obusiraamu abawala bakubuulira bye bayitamu mu bizinensi mbu bakasitoma mubafuna mbu ate bayitirivu naye enninnya gye mulinnyo ennyonyi abaasooka mu bizinensi ze mulimu si bwe balinnya ennyonyi
mukikola mutya mu buli ssaawa muba ku busuubuzi? Nze wemba neetuukidde, it's cheaper and more convenient. Nti nfuna kyenjagala ekinsatisfying. Bwezo zonna nojja nazo. N'ekibalo kyange n'enkibala. Beyond the Hijab tuli ku Executive Media. Subscribinga, likinga, bomalo sharinge. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Agala mutabani wange wakati w'emyaka alina okuba ng'ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Ana yakola kimpanya n'alagako nno panda nti si wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fiina. Sente eziwaayo naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. Yo, this is A-Pass, and I'm on Real Time with Mimi on Executive Media. Don't it. A-Pass, I'm on. Mukaseera nga muli mu kyetwandise courtship ey'abantu abasinga okubeera nga bazibe b'amaaso nga bali mu mami, baby, honey, sweetheart, darling. You know, nyizaako ku muntu oyo. Olabe bw'abaluka. Onfuna bulungi? Otegeere mukazi wange bw'anyiiga gwe njagala okuwasa kyekimugira mu bwongo. Kunoonya kasowe kali. Kwasa bintu. Kwasa masuwaani. Kukuwemula. Kukaaba. Kuwulira nga alina kukola revenge nti kyokoze naye alina kumala kukikola okuweweera. Oba waliwo gwe njogera naye? Yeah. Kakati kigenda kuyambako kitya? Anyiize n'otegeera bw'anyiiga abaatya. Abantu abamu misege egy'ebisse mu ddiba ly'abantu oba mu miri gw'omuntu. Abantu abamu boogera wano nga misege. Lw'omunyiiza lw'otegeera. Nze n'okwagala mbadde nkuyamba buyambi mbwa ggwe ngoga nyiizaako ku mukazi oyo gw'oyagala okuwasa. Nkiddamu. Munyize ku ba girlfriends bammwe. Munyize ku ba boyfriends bammwe. Otegeere obusungu bwe butya. Tuzibiddwa amaaso ne tutunulira side ya baby honey n'obeera ng'omamiza. Tandika abasajja tuliwangalya mbulamu twagala okuimpressinga abakyala bano n'otandika okuwangalya mbulamu bwa pretendence. Kaba kuku bwavu mukazi wona yakifiiringa ko nti kuluno obwavu mukazi sajjage byaganye bwatyo bwafaanana. Togwa mu babanja kubanga toyagala mukazi wategeere nti toyina ssente. Lwozirina musanyukire wamu lwezibu za kitegeere. Ate n'abakazi muyiga okulumirirwa waleti z'abasajja bammwe. Tunalumirirwa biki tutamanyi. Mu nsi muno tewali mukazi awangudde musajja nga mukazi. Gwe kola bwenzibwo nkyeddamu njagala ompulirize bulungi. Omukazi asobola okubeera omwenzi. Omukazi asobola okubeera owagayisa agabi. Omukazi asobola okubeera arrogant. Buli kimu kyonna. Naye omukazi alumirirwa ensawo ya bba. Takyayika. Kyova olaba Nazaala akanya kugaane bassezaala nti naye ekikazi wakyagalako ekikazi tekirina mpisa. Baitu wakitugoba kikazi ekyo. Kikazi tekijja wano tekirabirira tekisana kufumbira Nazaala wakyo. Naye ng'omusajja amanyi wo omukisa gw'ogwe ssente bwe guli. Buli lw'omanejinga ensawo ya bbaawo, buli omusajja lwakulekera emitwalo 10 n'ogikozesa olunaku lw'olwaleero ne gitaggwaawo enkya aba alekawo 10 n'omugamba hani ssente ze waleseewo eggwe zikyaliwo. Okutegeera nti ono omukazi nno kati naleeta nsomba byuma waka. Anti ye n'okulya bali bati kwegamba kalinga kasaanyi naleeta omugenyi n'embwa. Gw'okigambye. Buli lw'olifunanga omusajja atasobola kufiiringayo kwegamba atafaayo ku buki bw'owulira. Lwe lumu ku lumbe lw'olina mu nnyumba. Subira buli omu ali bulungi kamera nkula.
mulindemu omuntu bw'aba akola mulindi bannabadde ogamba ki wamma Real Time with Fifi nga bulijjo tukwebaza munange mwebale kwagala Executive Media mwebale kutambula naffe mwebale kugoberera byonna bye tubawa target yaffe mugimanyi omulundi guno emitwalo egyo 500 mbichi mitwalo ate nga tewerabira Gibbs Bridals wali White Horse Mall ekisaasi batuteekamu ssente ezitokomoka okamala abo nno bali mu ngoye ez'abagole ennungi ennyo n'eziri customized gojja n'olugoye lwo n'ogamba nti njagala luno olugoye tugenda kupimako tulukukolere nga lulwo wekka no matter the size no matter the height ate nga naawe ayagala engoye ez'obusiraamu ennungi ennyo wali ku Sir Apollo ku Mimi's Glamour Palace ojja kubeera ng'ojja tulabe ne ku bukaaya obuwoowo obulungi ennyo obw'omu nnyumba obw'omu mmotoka as long as it's a scent as long as kawoowo jangu ikop ku kamera abo tutambula nabo buli we tudda olina Fifi Gold namuddu olwaleero ndine MC Meya bannange omuntu atasiima aba mubi owoomye ebye mutabala mbibaze Meya mbibaze you're looking amazing webale kubeerawo oyambadde bulungi bwe mba nkaagadde manyi omwami wange musiraamu manyi bannaye batono nnyo abakyala ennaku zino abakwata kasente kaabwe akkiriza omusajja akalyeko kyamagezi aleetera kyabuvunaanyizibwa okukkiriza olumu omusajja wona ali akasenteko ati akatunga kano bw'okamutungira munda mu ye aba amaze okwematiza era oba omaze omumukakasa nti ddala sente yagiridde nkasanga wa mwami kakemba akambaleko akawulire kuba mutuufu mpulira nga kannyumidde abanyambaza bayitaba Uthman Muslim Collections be bankozeeko munnaye mbadde awo ne bajja ne bankuba surprise ey'ekkanzu efaanako bwete so mbadde surprised nange nnyo okuba nga bandowoozezaako mu bantu bonna Uthman Muslim Collections mbebaza nnyo ak'ensusso bambi mwebale ntegezeddwako basangibwa mu Kiyembe ku basajja balaba building balina edduuka lyabwe batunda bya kisiraamu ne batuli musiraamu n'amasuuti bagayina so I'm very happy banange nnyumye ne kanzu njagadde ne bwoba toli musiraamu ojambala n'owooma n'onyuma ettiriyo lyonna oliraba nga kiriya yokka enzitowa gye zitowamu omanyi nze waliwo kyempita details ku lugoye nina kyempita details otupeesa otupeesa tuli detailed tulina engeri gye tuvuddeyo olaba nti class era banampulira waliwo kye bayita class banampulira era leero bw'oba olina gwe wali oteesa naye ng'akyawanvuwa leero lweguggwa leero mashallah ya rabbi kiyitirivu mungu yeebale alhamdulillah okay munange mubiwulidde ebyekanzu ayagala ekanzu ze bambi omwami wange nina ogimuyiwamu kasita mbikutte wali bukiyembe kumpi nja kubanga muyiwamu ekanzu bannange Meya nina complaint gye ntera okuwulira ennaku zino simanyi gwe kululu oba okiraba otya ennaku zino abakyala bagenda ne bagamba nti abasajja tebakyayagala kukola abakazi ffe tukola ffe tumenyeka ffe tukola bwe tuti ffe tukola bwe tuti naye ate abasajja balina endaajana gye balaajanye okubeera nti tewakyaweebwa kitiibwa olw'okuba nti nno abakazi tukola nnyo tebakyaweebwa kitiibwa tebakyayogera olw'okuba nga abakazi tuggumidde kankiyite bwe ntyo like twatandika okubuuza nti oyogera ngaani azin no just oyimiridde oti oyogera ngaani you know abasajja tebakyaweebwa kitiibwa mu bufunze yengeri ennyangu nti abakazi tebakyayagala ekitiibwa ky'abasajja kyaseseetuka kyogezaako ba abakazi bagamba nti kiseeseetuse because you people temukyayagala kukola so temukyalina ground ecomplaininga ku kitiibwa naye ate nga ba abaami bagamba wadde nga naye embeera nga ebintu bitagadde nnyande ne bisukka bwe tubisuubira Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batulaba ku Executive Media real time with Fifi. Yes. Olunaku lwaleero. Ndi wa muwendo ate neesiimye okuba nti nkyaziddwako omukyalo omulungi nga ggwe. Alhamdulillah. Kubanga gwe mulundi ogusoose. Yeah. Okutuulako naawe. Nga sinneeyongerayo li presenter mulungi. Alhamdulillah. Omanyi nze mbedde mu field eno emyaka egiwera naddala radio industry. So omuntu muwulira
ngeri gyalambikamu introduction ye then nomanya nti ono presenter mulungi era abatulaba ku Executive Media mumuwe buwibudde mujja kwewuunya ate akakyala akabi so oli mulungi nze wa Equity for Men oba akulira ekitongole kya Equity for Men no program twagireeta wano ku Executive Media okwongera okuteekawo ko balance n'abasajja bawulirwe kubanga eno platform ebaddengawo yabakyala so omukulu wa channel naga nti nenedda meya jangu oyogerenga ku nsonga z'abasajja kubeera gye kiggwera nga abakyala tulina basajja yes kakati ekibuzo ky'obuuziza kirungi nti lwaki ekitiibwa ky'abasajja ennaku zino kikendedde ate abakyala abalaba tetukyagwana bitiibwa abakola history ku A-level watukiyita to a greater extent and to a smaller extent so to a greater extent ekitiibwa ky'abasajja weekiri to a greater extent however to a smaller extent kinaabuuse naye lwakuba nti abagezezaako okunaabula ekitiibwa ky'abasajja babadde ne alam balina alam nti bo ebintu babeekiza gyaleetinze ennyo ate bawulikisa nnyo omulembe guno ogwa social media but emirundi egisinga ekitiibwa nakugamba amaka agataliimu mpisa olabira ku nkoko kulinnya gaali ya mugenyi wakapaakinga eggaaliyo enkoko papapapa era akubuuza nti naye enkoko nze ngirinako obuvunaanyizibwa nti nze agenda okuyingira mu maka muno kasitandaba nga naakapaakinga gaali enkoko ye etaddeko obusa bwayo nno kaakati nno kanayinza okuba sayini mu kyalo ekiwuggulu bwe kyakaabanga twamanyanga nti waliwo agenda okufa kibika kakati those are some of signs and symptoms nze zintiisa mu family mwe ngenda okuyingira nkoko kyova nze saagala nnyo n'akajja bino bibabeeranga mu kyalo olubwa lujja lukwekufuukira kufuukira ekizibu abeera wa mukamawo nze omugenyi tonneefasa abamu bakiteekanga ne ku baana nti wakajjamu bwoti engatto wakayingira ennyumba ne bayita omwana gundize engatto za anko wakatuuka mu maka oli akamere tekakutuuka omwana n'akakanulira bwati abaazi n'olyanga bikoze eki so emirundi egisinga abakazi be tulina okuwasa oba abasajja bemulina okufumbirwa there are some red flags you need to look at lwakuba abamu tuzifuna ne tafaayo kuzitegeera emirundi egisinga nti bayiba bitandika laavu eba nnyingi kati ebimu tebiraba nnyo nze katonda kyakyannyambye nze sikozesebwa feelings katonda nnyambye abantu benjogeddeko kuno abantu abandabyeko nze sigaba ssente mbu excitement bino byabasajja ngakati alina excitement kubanga akwanya omukazi mbu akuwe ssente nze kiva ku nze nga nze njagadde okuwa that is me ate nga abakazi abasinga b'omukwana n'otamuwa ssente agamba ono nze bye si byendimu nze sibikkirira kibi mu process ya relationship however ne bweba ekyali mpya ekibi kibeera kibi tolina nakitereeza gye bujjakaawo yes kakati ekitiibwa emirundi egisinga kitandika okuyiika oba abasajja tutandise okuluusinga ebitiibwa byaffe mu ntandikwa ya laavu emirundi egisinga nga kitandika lwe kitandika okwonooneka lwakuba mwe temubirabirawo otandika okuseseetuka okuva mu position y'obusajja etya otandika okuba nga gwakima amazzi otandika okuba nga gwayoza engoye otandika okuba nti gwafumba kubanga oli mulaavu gwe kyoyita laavu ekyo kyekimu ku bubonero obulaga nti oseseetuka nanyumizaako omuntu ne mugaa nti at someone ng'omuntu oyo buli lwa Sunday because nali sikola lwa Sunday kati nga nze olwe Sunday nakiteekawo nti nze omuntu wange yina mufumbirako like nga nze nkiwulira out of love nga buli lwa Sunday era nsobola okujja ne mutegekera nga mugamba ofumbye from Monday to Saturday let this Sunday nanga at least muteekeko ka breakfast so I remember one day omuntu oyo munaazuukuka n'aŋŋamba yali mulwadde I think ate yali mulwadde but ndowooza ali bored somehow and she was like naye gwe ndi wano tosobola nakunyambako bakigana n'owata ku mmere bakigana n'owata ku mmere you get yeerabidde nti kiri mbadde nkikolera out of love era nga mpulira ne banneiba okundaba nga nkutta akambe nga mpaata
kiba kikusiza wansi. Yes, nenga mu kiseera ekyo mwekikoledde bwe nkyagalidde nze nga mpulira tekindya. Kakati bwe nawulira nga aboggodde ne mmanya kitegeeza mbadde naseseetuka okuva mu position y'obwami omuntu n'akyama. Oba ntegerekese bulungi. So bano abakyalo b'abantu mwe bakyala mmwe oyina kumanya ti omusajja wange kino akikola naye si yateekeddwa okukikola n'alabika akikola mu laavu. Onfuna bulungi. Mukazi wange okeera ku makya n'agula omupiira gw'emmotoka oba mukazi wange okeera ku makya n'angulira essaati si mulimo gwe kungulira kanzu eno wabula alabika akikoledde out of love mu kiseera kati tokafuula kajanja kakujjukiza mukazi oyo ye gwe lwaki tokyangulira ngoye. Si buvunaanyizibwa bwe kugulira ngoye wabula mu kiseera mwakoledde ekintu ekyo abadde yawulira akyagala. Omanyi bw'okola ekintu mu laavu nawe kiba kirina engeri gye kikubamu essanyu. Okategedde. Yes, kuba bw'obeera mu laavu n'ogulira omwami w'ekkanzu ng'eno ne bw'ajambala owulira mulinga okategedde. Yes. Kakati ebitiibwa nkulaga bitandika okwonoonekera. Waliwo obuntu bwe tukola. Omukazi wammanyiza omutwalako out yalowooza nti kyekigenda okubeerawo emyaka gyonna. Tulina okunyumya nabadde nabo nabadde nnyina gye ndi emubendeyo nga nkomawo. Nagwe nabadde nyumya naye ne mugana n'agamba naye lwaki bwe mufumbirwa waliwo ebikyuka bingi. Ne mugamba ekyo ffenna tukibuuza. Ne mugamba ye ebikyuka lwaki mu kwogereza omusambi w'omupiira oba mu kwogereza okusigula ku mulimo gy'oli tukozesa omuntu bose alina okukozesa olulimi lungi oluliswera oteekamu amaanyi mangi buli kamu konna nkusobola okusigulayo. Bwe tumala okutuusa ewaffe wano mu kisaawe mu mupiira mu kampani n'ofuuka omukozi katutandika okutambulira ku principles za kampani. Awo olulimi ne lukyuka pesi tegerekese bulungi. Olina okutandika okutambulira ku pesi ya kampani. Kampuni ogisanze ina amateeka kwetambulira. Naye ng'okyali mweri mu Arsenal wali tosobola kumanya mateeka kwe tutambulira. Omuntu omu asobola okugamba nti waliwo bye tutaakugamba. Wali nali sobola kukutambuliza kukunnyonnyola byonna obuzibu obuli disadvantage and the advantage of coming in my company. You get my point? Ate relationship jukira zote zibaako kali ka terms and conditions apply. Akoko tekabeerako. Kakati bwe mmala okukonvinsinga n'okkiriza waliwo kati obukwakkulizo bw'ogenda okusanga after your acceptance. Okugeza bwe mba nkukwana sivunaanyizibwa ku ngeri ki gy'otambulamu. Kubanga ntya n'okustopinga okutambula mmanyi ojja kulowooza nti ndi kasajja ka lugezigezi. Funa bulungi ennyumba gy'oŋŋaana okutambula gw'ogisasula. Kakati ate weerabidde nti kati ate wazze wange ze ngisasula. Awo we tugendera ku njogerera eno ku ground biralamu. Waliwo k'otegedde. Lulimbadde sobola kustopinga kubanga ennyumba sinze mbadde ngisasula. Sinze mbadde nkulabirira okuva Monday to Monday. Kakati wuliriza eno gy'ozze nze ngisasula nze nkujjanjabya nze nkuliisa nze nkunywesa nze nkujjanjabya. So I'm entitled. Okubuuza mukwano olagako wa? Nkufuna. Onfuna bulungi? Nkufuna. Nkyali ku kibuuzo kyo kye waŋŋambye ekitiibwa. Kakati abasajja mwenna abatulaba n'abakazi abatulaba. Ebintu ebimu muyina kubigamba bantu oba oyina kutandika bisensi nga mu process eno relationship ng'ekola ki? Mu bufunze mulekeraawo okutukyamya amamera. Mututandikirewo wano nga bukyali. Yes. Though teri agenda kugamba byonna direct. Nkugambye kuba kusendasenda. Naye waliwo red flags kanku ekyokulabirako. Nze nyina omusumba omwe yaŋŋamba meeya. Emirundi egisinga nga mukyali mu kaseera ka relationship gye twandise courtship nyiizaako ku mwagalwawo. Kano njagala mujja nakantemeramu kajja kuyamba abantu bangi. Mu kaseera nga muli mu kye twandise courtship ey'abantu abasinga okubeera nga bazibe b'amaaso nga bali mu mami, baby, honey, sweetheart, darling. Nyiizaako ku muntu oyo. Olabe bw'abaluka. Onfuna bulungi? Otegeere mukazi wange bw'anyiiga gwe njagala okuwasa kye kimugira mu bwongo. Kunoonya kasowe kali
kwasa bintu, kwasa masuwani, kukuwemula, kukaaba, kuwulira nga alina kukola revenge nti kyokoze naye alina kumala kukikola okuweweera. Oba waliwo gwe njogera naye? Kakati kigenda kuyambako kitya? Anyiize n'otegeera bw'anyiiga aba atya. Abantu abamu misege egy'ebisse mu ddiba ly'abantu oba mu mubiri gw'omuntu beshuga quotinga kwegamba ne tubeera nabo ng'olina omuntu naye nga tomumanyi nga kyangu nnyo n'omuntu okumutemako omugambo n'agamba nti oyo bw'anyiiga akola bw'ati n'okikkiriza lwa nsonga tomumanyi nga musege. Abantu abamu boogera wano nga misege lw'omunyiiza lw'otegeera. Nze n'okwagala mbadde nkuyamba buyambi mbwaggwe ngoga agenda okwezza agambe nakyogezza busungu ng'olwedde busungu yatuyambye okumanya. Anti nze nyina ekintu kiri kimu nabagamba bwe mbeera mu programu eno mbawa nnyo life experience nga yange. Nze mu courtship there are statements you make nga for Mrs. Waako second chance. Not actions. Nga teziwolerezebwa. Nchiddamu not actions. Not actions. But just a mere word. Chovola mbeera nnyo mwegendereza. Abantu abasinga bagamba nti meya neekuziza nnyo nti neefuuka omusajja omukulu ennyo kyessiri nkauntinga ebigambo byange bino byenjogera. Era abantu bendiringa nabo bamanyi meya soogera we kiteetaagisiriza njogera we kyetaagisiriza. Onfuna bulungi? Soogera kubanga nteekeddwa okwogera njogera kubanga nsaanidde okukola ki? Osaanidde okwogera nekyoyogera kisaana. Okateekedde bulungi? Soogera kubanga nteekeddwa okwogera kati nsanze emboozi ziri wano wololo njogera kubanga nsaanidde okwogera. Kuba mulimu abantu aboogera ne bamugamba n'omugambo ojjukira bwagambe bunaga nze tetwabadde kuki nga nekyadde kigenda maaso yadde takimanyi bulungi. Nina omuntu omu akanyumizaako Zubeda. Bwe lwe twayogeranga yagambanga nja kutta. No, it's normal. Bantu babyogera nja kutta. Nze saagala kukiŋŋamba ne bw'oba osaaga. Naye nkulaga obuzibu obukirimu. Ne mubuuza singa onkwatira mu bwenzi kubanga abakyala kye kimu ku kibi. Oyinza omukazi omukola byonna naye omukasajja omwenzi. Kale mugane singa onkwatira mu bwenzi nangamba obwenzi butya kati nenyongera ne mmunyiiza onsanze mu nnyumba n'omukazi ogenze ewammwe ogenze okuwulira bakukubidde akasimu banneyiba nti mu nnyumba yo omusajja aleeseemu omukazi mugamba kiri ekinyiiza yaŋŋamba nkusalanga embuzi. Nsirika mugamba nga bwe twatwogera buli kadde abeera ŋŋamba nja kutta. Nyina mukwano gwange ne mmukubira ne mmubuuza naye omuwala ono gwe njagala gwe mpulira nyinamu essuubi buli kadde ng'abeera awoza nja kutta. Story ki? Nangamba byabakazi babyogera. Nangamba naye mubuuze singa oba toliiwo asobola nga waliwo embuzi ewaka waliwo abagenyi abazze asobola okwesalira embuzi eyo. Bwakugamba nti asobola okukwata embuzi n'agisiba amagulu n'agijjako omutwe omanya nti oyo asobola okukola ki? Asobola okutta. Naye bwagamba nti sobola amanya nti just abadde mu katemba era munnange nziwe ntyo nimukubiriza honey how are you? I hope you're fine. Yeba nego kankubuuze mwana gwe tugeze siriiwo ngenzeeko mu faamu mu kyalo eyo ne wabawo abagenyi abagwawaawo nga beetaaga okulya kanyama tulinawo ku mbuzi yaffe awo osobola ogisala nali sirina kimalo naŋŋamba ewaka naazi tusalira. Wamanyirawo nasobola okunkinjaga. Eraba nnono nze ngisala nente ngisala. Neŋŋamba bannange nze gwolaba ali wano gwotudde naye nze ne basalira enkoko sobola kubeerawo. Akakantu enkoko keekola ng'egira bweti ng'epapala kantiisa. Kati meeyo omanyi nze lwaki saagala nakuwulira muntu agamba kigambo nja kutta. Professionally, I'm a counselor. I'm a professional counselor. Naye mulimu ebintu ebimu
ne bw'aba mwana muto omwana n'atandika okwogera ekigambo nze nsobola okwetuga nze luliba lumu nja kwetuga nze bwe mugoberera ennyo omwana oyo n'ebintu byakola bwe mutamufaako nnyo nammu kansolina na biki ebiseera ebisinga yeetuga okitegeera abakyala abo ebiseera ebisinga abagamba nze omusajja ne mukwata n'omukazi mmutema nze mmutema nkola bwe nti ebiseera ebisinga bwe muba ng'ekintu ekyo temukiziyiza nga bukyali era obawulira bw'aba teyamutemye aba yamuyiiridde amazzi oba asidi okitegeera so nze ebintu ebyo ebiseera ebisinga ne bw'aba mwana muto n'ayogera ekintu mpaayo nnyo obudde okumanya wa gye kivudde kizitowa kyenkana ki akimiininga kyenkana ki okitegeera so bw'ogamba nti nno mulimu ebigambo by'owulira ng'omuntu akyogedde n'otakiwolereza awo mbeera ku sayidi y'emirundi 10 kakati n'abasajja abo n'abakazi abalala si ku basajja fekka yadde ndi activist ku nsonga z'abaami naye n'abakyala ne bwaba musajja eriyo ebintu by'olaba akutreatinga atya mu bantu be before nga temunnagenda wala cause kambabuulire waliwo ekintu ekitakwekebwa nina gwe nabadde era awo ku stabekisemu ensanga akakyala nga kalina boyfriend waako bali mu kaya nandoza boyfriend ngaagala kudda mu bulamu bwako kati kwekundaba ne bampita wama meya jangu tukyakirize oyo golaba mwagala ne mukazi ono tamanyi kyayogera kati tamanyi kyayagala kati ng'omukazi akanya kuŋŋamba meya oyo akugamba ebyatwawula ebituufu biki kakati nensooka mpuliriza nensooka mbeera ku sayidi y'omusajja bwe nkonvinsinga omuwala ono akole ki akkirize baddiŋŋane mu process eyo omukazi alina kye yayogedde omusajja kyavudde aboggola namugamba ye gwe naawe tosobola kulaba era biki nze badde manyi nti nakwagala nzeze kakyokka bano baaliwo biki ate nga yeyampise kati ngenda omusembera nga alinamuko kawalagi mpuli akenge kamuwonnyako kati nze munda munze natambudde butambuzi nategedde nti ono omuwala lwaki amugamba tonnakyuka olwo tannakitegeera tannaba kukakkana olimukonfisinga mukazi ono mukomediŋŋane naye okyaliko obwenge laba amanga ago okambuwadde bw'otuuka okusalawo tosalawo wekka musalawo babiri gwe n'omwenge sikyayinza kuddamu kukuba nga kiraga emu ku byabawula yakubanga n'omukazi naye litoni gyavuddemu okukyuka n'aboggoka bw'oba okyasobola okumboggolera nategedde kati abakazi mulina okwegendereza omusajja tosobola kuwangala naye mwezi gumu ne waba yeekwesa atya nga tolabye nnyo ku sayidi ye ya busungu bwe naye obusungu bwe bunaabukozesa atya oba waliwo omuntu ayinza okuntegeera kyeri mu kugamba nga naffe abasajja bwe mbawadde ka tekiniki nyiizaako ku mukazi oyo gw'oyagala okuwasa n'omusajja munyiize omanye nti oyo bw'anyiiga amasimu agajjako bw'anyiiga bw'abula omala ennaku 3 tomulabye bw'anyiiga bw'abadde akulekera emitwalo ebitagenda zigirekawo otegeere nkiddamu munyiize ku ba girlfriends bammwe munyiize ku ba boyfriends bammwe otegeere obusungu bwe bwe butya tuzibiddwa amaaso ne tutunuulira sayidi ya baby honey n'obeera ng'omamiza abamu nno bagibeereramu ddala nze nalabako n'omukyala omwami we yafuna obuzibu batuuka mu ddwaliro bamubuuza amannya yaani ye hani hani ani nze lyemmanyiiko ye hani naye nga bamaze nebbanga bali bamaze omwaka mulamu naye nga mmanyi ye hani anti yaani munoonye nno waleeti mulabeko ku ndagamuntu kati ng'ozuukuka ng'odde ng'olaga mukazi wo nali tamanyi linnya lye abadde akuyita hani era osanyuka anjagala nnyo n'erinnya lyamulema okukwata erinnya lyamulema okukwata laavu yamusukkako n'alemwa n'okunkwata erinnya n'alemwa n'okunkwata erinnya kakati munyiize ku ba girlfriends bammwe nyiiza ku muki omwami mmanyi bw'abeera bigenda kuyamba ebyo byonna bye tuwoza mbu ekitiibwa kifudde simaata kyampa kitiibwa byonna ogenda bitegeera leka kwekanga kyannaku nnyo okubanga obusungu bw'omukazi wo bulozezzaako nga mulimu baana babiri oleke otandika okufuuka single father otandika okufuuka single mother sekirwala osobola okitegeera mu kaseera akakyali early stage ekitegeeza kyekivaako abantu okugamba nti nze taata gundi tankubangako tanvumangako tannyiigirangako kati lwamuboggoleddeko oba n'amusongamu bw'ati
n'asibirawo emigugu n'anoba ng'ali takimanyi nti omusajja tyaboggoka ali takimanyi nti omusajja akola ki kati abasajja abatuufu akulagirawo embeera ze akulagirawo obudde bwayingira kati waliwo ekitutta wano mu bulamu nti nze bwe muba bakunnoonya mutandike kunnoonya nga ziri 7 tandika abasajja tuliwangalya mu bulamu twagala okuimpressinga abakyala bano n'otandika okuwangalya mu bulamu bwa pretendence kaabako ku bwavu mukazi wo naye akifiiringako nti ku luno obwavu mukazi sajjange bw'atyo bw'afaanana togwa mu mabanja kubanga toyagala mukazi wo ategeere nti toyina ssente lwozirina musanyukire wamu lwezibuza akitegeere nti zikoze zitya anti munnange bwe muzifuna ate temwagala kukitulaga musinga kutulaga nga zibuze si bonna era njagala kutegeeza abantu era n'abakyala mu abatulaba oba n'abasajja abatulaba emirundi egisinga relationship abantu abasinga bwe mulaba beeremye bawangalidde nnyo mu bulamu bwa pretendence ate kati twayiga obwa social media tuwangalidde mu bulamu bwa pretendence omukazi n'omutwala KFC omukazi n'omumanyiza okumuguliranga emmere ya everyday lwe munaayagala okufumba tagenda bitegeera bigenda mu mutama mangu ajja tegeera odalinga tandika okushapeninga n'okuzimba omusajja oba ne mukazi wo ate n'abakazi muyiga okulumirirwa waleti z'abasajja bammwe mu nsi muno tewali mukazi awangudde musajja nga mukazi gwe kola bwenzibwo nkyeddamu njagala ompulirize bulungi omukazi asobola okubeera omwenzi omukazi asobola okubeera owagayisa agabi omukazi asobola okubeera arrogant buli kimu kyonna naye omukazi alumirirwa ensawo ya bba takyayika kyova olaba nazaala akanya kugaane bassezaala nti naye ekikazi wakyagalako ekikazi tekirina mpisa batula kitugoba kikazi ekyo kikazi tekijja wano tekirabirira tekisaana kufumbira nazaala wakyo naye ng'omusajja amanyiwo omukisa gwe ogw'essente we guli Kafeero yagamba nti omukazi okumanya obunafu bwa bba asooka kuddaabiriza nsawo ye buli lw'omanaginga ensawo ya bbaawo buli omusajja lwakulekera emitwalo 10 n'ogikozesa olunaku lw'olwaleero ne gitaggwaawo enkya aba alekawo 10 n'omugamba hani sente ze waleseewo eggo zikyaliwo ofula bulungi hani sente anedda sente ze waleseewo eggulu zikyaliwo nakwesezzaako etaano ku 10 baliko 2 anti kati njagala kugamba oyo omukyala takyayika munsi muno hani wabadde no sente ziri ze wampadde kati njagala olaba naawe nkoogedde n'okuba kikategeeza gwe teebereza omusajja ng'okamugambye ng'abadde agenda kukwata mu nsawo kujjamu mitwalo 10 agikongere mwattu nsobola okugirekawo buli lunaku naye tompita musiru kubanga singa nkolekera 10 ne tuli ebinyeebwa olwaleero ne mbalabalamu emmere yabaddewo n'amanda gabaddewo oba ne gaasi yabaddewo nenkeera n'ondaga nti lwe nkolekera 10 era togiganye nola ne nkolekera 10 n'otagigana nola ne nkolekera emitwalo 10 n'otagigana otandika okufuna ebibuuzo otandika okutegeera nti ono omukazi nno kati naleeta nsomba byuma waka anti ye n'okulya bali bati kwegamba kalinga kasaanyi naleeta omugenyi n'embwa nti mulidde akanyama naye neggumba temugenda kulira aba yeeterekera ey'ekikazi aba yeeterekera ensimbi ye ey'ekikazi ng'omukazi abeeremu n'akasente gye bali abakazi ababalansinga sente y'ekikazi naye ng'asigala alumirirwa ensawo ya bba ekituwasisa abakazi gye buva ne gye budda tubayita ba financial manager gweomusajja ndaba towassa mukazi kubanga alina akabina towassa mukazi kubanga alabika bulungi bw'omala okumulaba nti alabika bulungi naye sooka omutunuulire asobola okumanaginga yo finances ekituufu kuba mulimu abasajja abamu nga bamanyi ozikola naye nga beetaagako amuyamba omusajja ayawukanye ajja omukazi mu bizinensi emirundi egisinga si bizinensi tugende tukole edduuka tutulemu ffenna wabula omusajja akwese mukazi we financial status ye akomekereza bubi era afudde bubi oba yavuwadde kyenkugambye abamu beetunze n'agwa ne ku mabanja ng'ayagala kusanyusa mukazi wasiba akaviiri naye nga ne sente tazirina kubanga omukazi tamanyi omwami wange kyemusaba tazitowa kwenkana ekyo omwami musaba enjala za mitwalo 2 sizazitowa tegeera setasiyo kwogwa kw'osobola
gamba mukazi wo munnyonnyole nti zo golaba enviri z'emitwalo 2 mwehaye ze sinatuka kusibisa enviri za mitwalo 2 onfuna bulungi sizisobola tukyali mu struggle kale atokweka obwongo mu nviri ez'emitwalo 2 oluusi nga n'okukola tebukola feka tuli bavubuka abamu nga bye tukola twagala bya kintu kikulu lowooza kugula mataka lowooza kugulayo simanya bigundi kusimba mwanyi kusimba nsuku kati olabira ddala nti mu myaka 5 njagala mukazi wange ono agenda okunsaba enviri z'emitwalo 2 nga ne bwe mba nzimuwadde sigwa mu capital nsigala nyimiridde kati singa tutegeera musajja wo n'omanya nti musajja wange speed kwatambulya si abavubuka bano abaabulijjo si abasajja bano abaabulijjo ayina ekirooto kinene nnyo kati oyinza okulemererwa. Meya, oyogeddeko ku kintu ky'abasajja okubeera nti nno babeerenga open babuulire abantu status zaabwe we bayimiridde mu byenfuna. Ensangi zino abaami bangi bakweka bakyala baabwe ebintu bye balina. Essaawa obuzibu ne buvaayo ng'omwami oyo afunye buzibu obanga va kubanga okufa kwokka si bwe buzibu. Tugeze ekintu oba kibadde mu looni banka ekitwala omukyala ne yeebuuza lindako taata gundi eyo gundi wali ogambye nti ya anko gundi ate nti munnange byange banka ebitwala. Ebiseera ebisinga kiki ekibaleetera okukweka abakazi emmaali yammwe oba ebintu bye mubimuyina omukazi n'abeerawo ng'ekyamazima kyamanyi ku bbaawe eki nti seeka akola wali muliri edduuka. Emirundi egisinga kyemuba mwazimba mu relationship yammwe emirundi egisinga ekifaananyi kyolaga omwami okye nakugambye buli lwemmanya nti bwe nkuwa emitwalo 10 n'enkeera ogyagala n'oli ogyagala ntandika okutegeera nti eno naleeta nsomba byuma waka kitegeeza okujja ne miliyoni yange n'engiteeka wano ku mmeeza ntya nyinza osangawo ensawo nedda togenda zitola naye ogenda kumbeera bubi mpaka okulabika ng'ogirwanyisizza ng'eweddewo. Kati omusajja atandika okukweka ebintu bye naye buli lw'obeera n'omukazi nga ddala omulaba nti ssente zo tezimulya ayagala muzikozese bulungi nnyo oba weesoba teziriiwo tali nnyo excited of your money otandika naawe okumweyabiza. Mu bufunze ngolaba omukazi nti muyina goals zezimu muyina ebirooto bye ebimu tolina mwana muto. Yes. Naye buli lw'olibeera n'omuntu ye ayagala okulya obuli kye kyokka mbekamba buulire kimwina kimutamanyi teri abasajja ffe tetuwasa bakazi kubanga alina ssente kubanga alina business omeyo business zebindya kati ffe tusanze ntera okunyumiza abantu ne mbagamba kati ze mmeya lwaki nnoonya omukazi simanya mbu oliba oti simanya oliba oti no I've worked nze nga siyambiddwako mukazi yenna naye ekyo kiri ku ggwe nkiddamu nze nganze nkoze ebyange nga siyambiddwako muki oba okoze emirimu gyoba oli wakitalo nnyo biyamba ki nze kindeese omukazi ewaka nakyogera ssanyu lyange nkiddamu kati nkugambe ekigambo kino nze kinteese omukazi ewaka ssanyu ki ssanyu lyo kati bwe kiba nga tosobola kumprovidinga ssanyu wallahi nkubuulira bw'oba weepimapimamu ng'olaba tokyayinza kumprovidinga ssanyu tonsuubiza ssente kuba size nkwagalamu funa tonsuubiza baana nkyeddamu nze sibe nkwagaza oyagala ssanyu njagala ssanyu abaana bijja luvannyuma abaana bava mu ssanyu tukigire bulungi nti abaana bava mu ssanyu nze era nkyogera abavubuka mwenna ensobi ze mukola kuwasa mukazi wakuzaalamu. Meeyo olaba ennaku zino nze mpulira abasajja bangi abasajja mubawulireyo omusajja akugamba nze sisobola kuwasa mukazi atasobola kubeeramu n'ataano ge mu nsawo nze sisobola kuwasa mukazi nawe mbumbere n'omukazi nze nsasule rent ngula esimanya bino nkole biki omukazi olina okuba nga okola bino nange nenkola bino that is why nze byo bimu ne ku byensuubira kati lwaki ebitiibwa byammwe tutandise okubigabana anti nga bwe naggambyeko nti ebitiibwa ebimu ababisse be abasajja wammanga ye omukazi yawasa wakuzaalamu yawasa mukazi wakufunamu ssente yawasa mukazi wamufumbira ntera okusasaba ne bagamba nti ze siwasangako kyefu okufumbafumba ng'omukazi omulala yenna nesi ekintu kyogenda okunsanga nga nsi ewaka kiri mu kunnyomba lwaki temufumba lwaki temwafumbye emmere nina dokita wange omubamuyita Pius olunaku lumu twali tuli mu kulya mmere nga nyina obusungu lwaki sente tebafumba abakazi lelele dokita naŋŋamba mumeeyo olaba nze nange ndi wano ekindeese wano okulya Christine teyafumbi
naye sente naziresewo kimuna kikoze eki nakiresewo naye bazeemu nze nyina stress zange ate ndaliko okuyomba ng'ate nze yingini anti nze nakulekedde sente sibe kiri ez'okufumba oganya okufumba kati nze nga nange ngenda wali nga nfuna emmere yange ya mutwalo gumu nga njirya nga nzija neebaka eri ebintu ebimu byolina okusomesa omukazi nga tomaze mwatulira mukamwa naye ng'ogenda mukubisa bikolwa erya mu woteeri okumala wiikisi 2 kati ye mukazi wajja kuba yeewaanira ku mwannyina ng'ono olowooza nno ewange nze ne bwe mba sifumbye talina buzibu ku mukazi muno kyava mubuuza sente azirekawo zokkameza nti azirekawo kolo kyava mubuuza mumaze ebbanga ki ti omwezi mulamba ono yajja omugamba omusajja yawasadda kakati meya kankubuulire omusajja yawasadda ebimu ku bibonerezo mu maka omukazi omufumbo ng'ategeera ebimu ku bibonerezo musajja kugaana kulya mmere waka na musajja kugaana kwegatta ebyo omukazi ne bwoba tomukubyeko luyi anti basekwini bawaneekaffe abamu b'Ekampala ye bwalowooza amunange so musajja wange munange ampa emirembe olowooza nno tufumba tuodaringa kati juwezi nze obwomwe noba nasembayo okufumba ddi omanyi tugwe ono amugane musajja waali awo nti ajja alidde ono kyava amugamba linda lwe banaakuleetera bwana obulabirire obwana obwoli eyafumba teri musajja agenda kukimaintaininga kulya mu restaurant mwaka nga gwe yakuwasa akuteeka ewaka kati wuliriza bw'anaategeera nti kati sexually oli active omunyumira mu kisenge nfuna bulungi kati ajja kukuleka ewaka lwa kisenge agenda anoonyeeyo oyo agenda omuyambako bino wammanga okumuwonya hotel okumuwonya abadobbi okumuwonya n'ebirala kakati anti ataawo obuzibu kwe kusanga ng'ate naawe kafeva k'obadde osigaze eno nti oli sexually active mu kisenge oli nakaakalina zolaba bwagendera ddala ng'obulako muwa lisiiti bamutwale mu bulambo abo onfunye bulungi so emirundi egisinga si buli kimu tugenda kibaatulira abakyala nze paasi yaŋŋamba meya maze wiikisi 2 nze sikyereega naye n'esente nzikola ki nzirekawo kakati ye bw'anaalaba nga munnange esente nzirekawo ye nga tayagala kufumba munda mu ye ajja kubaako ekimukola ki sigenda kuyomba naye lwaki tufumba tugenda kundaba nti twereega lwaki tufumba because neematiza mu mutima gwange nti sisaawasa chefu so kati gwe omukyala gwe olina okugamba nti kinkakatako okufumbira omwami wange nze saawasa ddobbi kunjoleza nakungolerera naye ng'omukazi omugezigezi ayagala okunyweza gaayi we ale olumu mubamalamu amaanyi nze omwami wange alina mukwano gwe bamuyita Siraaje lumu yagamba kyayi weewaka tawooma kaakati omukazi bw'awulira ekintu ekyo nti kyayi weewaka tawooma ne bwe muba mubadde mu byalwali atuuka ekiseera nga ku makya ne bw'aba waakutegeka kyayi oyo agamba anti kankunyumize waliwo emboozi zetunyumya mu basajja eyo mu sawuna gye tubeera naye nga tetusobola zireeta mu bakazi baffe oba ontegerekese bulungi eriyo emboozi zetasobola kunyumya mu maaso g'abakazi baffe era n'oyo yakugamba nti kyayita wooma takyatulirangako mukazi we yakyogera ffenna weetulinga ne mukyala we waali oyo nno naye muzira namuga kyayiwaka tawooma kati bambi oyo naye bebayita basajja kubula because kambabuulire basajja bannange munansonyiwa waliwo ebintu byetulina okwogera nga tetulina kukozesa nyaate maalo mangi arrogance eyo musajja atefiire bayite kambabuulire kubanga olumu bannange mutunenyeza ebintu bino naye nga mmwe mutukuba bbulo ezitumalamu amaanyi okitegeera mmwe mutukuba bbulo ezitumalamu amaanyi omusajja bw'ayimirira n'ayogera ekintu ekyo nti kyayi weewaka tawooma nga mukyala we waali ne mukwano gwe waali ne mukyala wa mukwano gwe waali like nga wakyogeredde waliwo ab'emikwano 3 ne bakyala baabwe 3 bonna we bali mu bana 3 abakyala era temujja kubulamu agamba nti wadde babadde kale basaaga naye kuba kyo kiruma oshegera era ogenda okutunulira percentage ng'abadde ategeka kyayi oyo from Monday to Monday atandika okukwatamu mu kyawakati
kubanga osooka ne weebuuza n'obimalayo noga naye kyayi mbadde mu spicinga kyayi mbadde mukola bwenti lwaki kyayi we wakatawooma kivaamu ng'ogamba owaayi kakati ebintu ebimu si birungi kwatula like obigambe omuntu onagambye nti obufumbo bwonna ng'onoobuwangaaza oba relationships ezimu banange siga nti tulina bye tulaba nenjagala abantu bagambe si buli kyolabye nti olina okyogera nze muntu asobola okulaba ensonga emu nenkulowoozesa nti sigitegedde naye kati obuzibu tusanga obumanyi gwe buli kimu okwagala okiraba noyagala okyogereko si buli mazima mu relationship tibagogera ako nakagamba abasajja n'abakazi abazungu bo bagamba some things are better left unsaid si buli mazima g'onoolaba nti matuufu okugagamba mukyalawo yadde kyayitawooma mazima kituufu kyakuwoomedde naye si buli mazima nti bagogera eriyo amazima g'ogenda okwogera obufumbo bukomaawo kituufu omusajja akaziza hani naye kaakati wakafuna bameka bukyanga obeerawo abasajja ng'otandika olowooza nno bangi bali 12 omugambye mazima kubanga ye akukutte layini n'oyogera naye nkubuulira olina ky'omusizeemu mu mutwe si buli mazima negakola ki si buli mazima nti googerwa some things are better left unsaid abasajja omuntu omu yagamba ekimu ku kifuga obwenzi amateeka g'obwenzi nakibagambako ne wano obwenzi ago Zubeda yakiŋŋamba mbu wamugamba ebifuga amateeka g'obwenzi ani yagabaga amateeka g'obwenzi gali aga ani yagabaga nkikuddiremu amateeka g'obwenzi gali aga kwegaana na kwekaza meya ani yabaga amateeka ago omanyi ekirungi oli kansala twali wano Zubeda n'aŋŋamba meya yaŋŋambye nti amateeka agafuga obwenzi gali aga kwegaana na kwekaza lwaki omukazi oyo omulaba ayagala okuwulira amazima amatuufu hani mazima ddala lwaki oyagala omuwala oyo mbuulira owali omu mwali mwegazeeko kati kubanga munnange owulira kikazi kyattu kikaabye nuga kale gwali gumwogu notumanya nti era n'ogumu oyogedde maki mazima nga mazima kituufu gwali ogu naye nga yagirabamu ataano naye gwe teebereza gw'okigambye owulira ebiwojjola kyeni mukuba makiwulira gwe teebereza gw'okikoze eki gw'okigambye buli lw'olifunanga omusajja atasobola kufiiringayo kwegamba atafaayo ku buki bw'owulira lwe lumu ku lumbe lw'olina mu nnyumba olwakategedde mu nsi muno ezimu ku nnyimbe ku sitaani ye musajja ateefiirayo ku butya bw'owulira ye ng'agamba ngenda kimugamba yeesootinge yamanyi bamu mu luzungu bali bata ba narcissist mukiyita kitukuba mu maaso omusajja ajja n'akugamba ngenda kimukuba mu maaso yamanyi yeesootinge yamanyi babeereyo tubeera mu sawuna nze tubeera mu sawuna nze ngenda kugenda mugamba kati nosanga bameera tompika ogenda n'omugamba omugamba nekiva mu kubo omugamba yamanyi naye meeya waliwo amazima omusajja gakugamba onfuna bulungi n'owulira nga n'ebibi byonna ebyaba lwakuba bw'okigamba abaana nga bano ate bo balowooza nti kibi naye si buli mazima nti omusajja agenda gakugamba bwekamba buulire tulina bye tuyitamu mu zi companies ze tukolera tulina bye tuyitamu olunaku gye luzibiira mu ssente olumu ze tubawa tuzijja mu bintu by'otasobola na kukkiriza naye nga tulwana okulabika nga bakyala baffe muli bulungi naye nga singa naakeera ku makya n'enkwatulira egyo emitwalo ebiri olunaku gye njijje amaka tegasigala kyokka bambi ng'ogyetaaga oluusi ng'oli omugambye sooka ompa ebiri egyo kanzije ngenda gikuwa n'obula ne weewamba mukwano nkujjukize mukana akantu kakugambe tukolera mu bitundu gye tukolera Mengo Ntinda ng'obuduuka bwonna bwonna bukusongamu emimo ow'emmere abanja ow'amazzi abanja owa airtime abanja mobile money abanja n'obeera mu katundu mikwano gyo mu kampani gyonna wagyewolawolako dda ow'ebiro ow'emeka n'obeera naye nga byonna obadde oweereza mukyala wabeere bukya kati si buli mazima nti bagakola ki
nti bagoogera nti omukazi weetaaga okugawulira oba onfula bulungi ng'era naawe omukazi bw'otakemebwakemebwanga omusajja n'akukwatira mu bwenzi n'okeera ku makya n'oyimuyimira mu maaso jani sigenda biddamu just gubadde gumu gokka maama nnyabo weegaanira eddala ogamba olabye bubi taata olabye bubi mukwano ne bwakusanga mu kikolwa mugambe waliwo ekibadde kintembye waliwo ekibadde kindi ku butubu kwange meya kisinziira ni gw'okigamba okolamu ne kano olwo abadde akutembye agenda bannange meyo ojja kuwa abantu amagezi bagende bende nga beesunza okulimba nti waliwo ekibatembye bajjajjange ono meya si yaliwo ani jjajjawe bakukubye bakuttidde mbwenzi amawulire bagasomye tugalabye ku TikTok nti bamusanze mbwenzi jjajja yamututeyo n'amwamuka n'amuleka mu mupiira bw'omu okitegeera naye nga kyo mbabuulira abasajja oyo goyogeddeko agamba mukyalo nti kyayita wooma nze ni musajja mufumbi like nkoledde nnyo mu bulamu bw'okupambana kati mmanyi buli kika kya mmere ndowooza okugifumba kati nze bwe njirya neetampoomera you know what I do sikwatulira nzijayo kali akange kalaavu enkya njagala nze mba nkufumbirako kamere kange akati nga nfumba akamere kange akava kennyini kewafumbi naawe kofumba mu version endala kati wuliriza omukazi ng'ayakkavaako ani omanyi okufumba akamere kwako wataddemu ki kakuwoomedde wabikoze otya olaba bwe nkusomeseza mulaavu kale singa abasajja abasinga bakola nga nze twetaagayo ndowooza kiraasi obatuuza obayigiriza naye by the way abasajja bambi mulina nnyo ekintu ekyo meeya mulaba nnyo ebintu ebimu nga bituufu naye ngamba gye mubitugambamu oluusi omusajja n'akulaba ng'ogezze manyi ffe munnange tulina emibiri emibi tumanyi oteekako ku weight n'akulaba ng'ogezze n'alekerawo obulekezi kutambula naawe olaba omusajja butakyagala kutambula naawe ogamba era nko namukola ntya kati okiwulira mu banne erikazi lyagejjuuka kazi onoonya gy'oyita naye yenna yagejjuuka bw'afuna obuzibu tolina nabwe omusitula yenna liringa ndiboota ogambira kumbe bibadde byangu mukazi otandika mwagazisa ebintu ebimu yadde tabyagala naye bimulaga obulungi bwabyo muyingire mu jimu nga weefudde gwe toyagala jimu naye tandika okimwagazise mu magezi eryo bayirawe eriyo n'abakazi nga balina katuli era nze saagala nnyo mukazi wa ntondo abakazi b'entondo nabo gye bali ng'era ne bwona omuyiiyayiiya otya ne bwona omuyiiyayiiya otya olwonaavaawo omugambyeku katono nnyo mugere ate munaye tewafunyeyo ba portable size maama ogezi okulaba nkumenya balinayo obugamba aye munaye tewafunye ogenza okulaba nkumenya maama ate munaye sikumenya ate ffe munaye abanene tulina bwe tunaalya akabere abasajja by the way ekintu ng'omuntu akikugambidde mulaavu kati abakazi tugenda ne tusiba enviiri n'obeera n'omuviiri ku mutwe paka lwewewulira nti naye ng'omwami gw'osula naye mu buliri takunyeze nako nti munnange enviiri nga ziganye enviiri nga oli bulala anti oba tugire bwe tuti ebimu mubiraba abakyala bamu bava n'ewaka nga mutuufu ekintu kyayambadde n'ogana naye ono talina musajja wabale nga yafulumya naye kati ngo obuzibu omanyi obuliwo eriyo abakazi nga bonna okimugamba kyegambye ab'entondo oyogedde ku lugoye munnange waziguze neŋŋaana zambala soyagala baddaagera owulira ng'ofeddaku bannange bibadde bya bulungi anti munnange zino zennina oyagala nnyambala eziriwo aye munnaye tewazigula neŋŋaano zambala obugamba obuwulira meeya nga tumaliriza abakyala ennaku zino tukola mukyala n'afunayo ku byobugagga bwe kale ne bwe giba mizigo ebiri katutandikire ku bwoba obugaggagagga obutonotono gwe ku lulwo is it advisable ffe ng'abakyala bwe tugamba nti omwami bwe kiba kiraamo alina okunteeka mu kiraamo kye ne ku bintu bye na biki omukyala naye yandibadde akola ekintu kyekimu bw'aba nga akozeeyo ku bintu bye ng'omukazi ebyekikazi again ngazi owa equity for men kyekyandibadde ekiroto kyange ebintu by'omukazi bibeere byange nga n'ebyange bwe biri ebibyo ebintu by'omukazi bibeere bitya
byange n'ebyange bibiri bitya bibiri ebibi tukolere wamu kyannaku nnyo kubanga oli wa musajja naye ng'okukuta okolera wammwe the same man oyo gw'oyagala mbu yakwe abeere mwerufu gy'oli akweyabize akyandibadde kyamagezi nnyo ebintu byo nemba nga mbimanyiiko hani nno nange naguzeyo kapuloti okay good oyinza obutakateeka mu mannya gange oyinza okukateeka mu mannya go but mmanyi by'abaana bange tolina nsonga lwaki onkweka ebintu byo nga nange bwe sikweka bitya besibwotonkweka bibyo kati kyannaku nnyo oli mu dduuka ate abakazi abamu osanga alina mu dduuka lyange lyenakkola mwali mukukutira ate mwakoledde okategedde naye nga kasevingi ako kajja mu dduuka lyaki eryange lyenakola so kyandibadde kyamakulu nnyo ne tukolera wamu ne tugaggawalira wamu nakugamba gye buva ne gye budda era nga tumaliriza gye buva ne gye budda ensi yonna obufumbo w'olitegeerera nti kati temukyali waliwo ekitagatta bwe kasita oliwulira nga ku babiri abo waliwo akola okugaggawala okwegaggawaza akola ebibye nga tewakyali waliwo ai yes bwe kasita oli abo omusajja ng'atandise okubanga mu byagula takyakunyega manya nti awo waliwo ekitali kituufu kati gwe wayita mudda kasita oli abo omukazi nga ye atandise okubanga yeefaako yekka bwe kambabule teri kintu kyasinze kubeera kya busiru nga muntu ali selfish mu relationship omukazi anyumirwa nnyo mugulira akaziga akalungi alabike bulungi afulumya mugaye nti wow bannange mukyala gundi naye nga akasajja ke kambala engatta egudde olubege can imagine kyokka ngera bambe bagenda ogamba akono ke kabba ka gundi obusajja bwensanga kafaanana bubi katambula naye nga kalina erikazi liyina akabina bwe riti lyambala erikazi lyekuba perfume za bukadde naye nga akasajja kali wali kasiiwuse zekyentera okugamba abantu I am the engine nga sinnakuteekamu 10 blood nange 10 soka nendyefumita naawe n'olaba oba teri kujja mukwano zekyenasooka otegeera sooka kwerabirira meeya yes sooka kulabirira ggwe mu bulamu bwange bintu biringa 3 nze nganzi nsooka kwerabirira nze nno ndi muli era nze sirya bubi sooka neneerabirira nga yingini mukazi wange yabeera namba 2 abaana bange ne babeera namba 3 bazadde bange baba weebali babeera mu namba 4 otegedde ekintu ekyo mukazi wange nze nsooka omukyala naddako abaana ne baddako bazadde bange babaawo babeera namba 4 era nkiddamu bw'olibeeranga n'omusajja oba omukazi ye nga mu bwongo bwe maama taata manyo naye tolina mukazi oyina mami's boy mu nnyumba ne bw'aba mukazi gye bali abakazi daddy's girl ye mu bwongo bwe wawasa erikazi naye nga buli kimu bukiseera mami no omwami ngo yasooka abaana bo ne baddako gwasooka yes kubanga ne maama naye yasooka mu bulamu bwa taata oluusi taatawo ne maama obakyaliwo taatawo lwaki talabirira maama we kubanga ayina omulabirira nangelisajja nga litambula ligamba buze maama yasooka nyoko wokimanya alina kitaawe alina bbaawe bwevunanyizibwa bwakulabirira abantu ababiri kati buli omu alabirire mukazi taata alabirire mukyala we naawe labirira okuyamba bazadde bo nkiddamu kiba ggwe kyeyagalire naye to maama wo n'ekitaawo tebasooka kulya kanyama nga baana bo basiiwuusa emimwa tokikolanga otuuke n'okola decision ogamba gonna ogusooka tebakulimba toddangamu kuperepeesana bibozibozi bimubeeramu ebyekisiru omukisa guli mu nnyumba yo teguli wabweru wa nnyumba yo gonna ogusooka nga buli lwolifuluma ennyumba nga mukazi waagama bamulaba nno mu mmotoka naye wano bannange kale ng'omulira yeeyogeza nabange oba mwakomadde okulya enkoko kanzinoonya mulya ku nkoko ng'omanya ebyange ebyolwaleero ng'omanya bitabuse meya tweyanzege nga bulijjo real time with Fifi Executive Media ebeera ekitambuza bulungi bannange tweyanziza mwebala okulaba temwerabira target yaffe emitwalo ameka gyo tugyetaagira ddala naye nga nkujjukiza nti buli ayagala gawuni ey'omukolo buli ayagala party dress buli ayagala olugoye nga lwa mukolo kirira wali ekisaasi White House Mall tujja kubeera nga tukolera olugoye lw'oyagala ku Gibbs Bridal ate ngera mukwano gwange engoye zonna ez'obusiraamu ebyambalo ebirungi eby'obusiraamu eby'abaana abawala hijab
sharia obukaya obuwowo obw'omulembe tuli wali ku Mimi's Glamour Palace ojja kubeera ng'obifuna bulungi ecop nga bulijjo ku kamera ate nga teweerabira Fifi's Beauty Hubs kura habo zonna ze weetaaga okusala omugejjo oba okugejja eri abaagala okugejja jangu wali ku Tula Road twogere n'obeera ng'oyagala counseling tukwebaza obadde ne Fifi Gold na muddu beera bulungi. Executive Media. Focus, innovate, succeed.